Amawulire g'okufa kw'abadde amyuka omwogezi wa gavumenti Kano Shaban Bantariza gatandise okusaasaana ku ssaawa 9 ogw'ekiro ekikeesezza olwaleero. Kano Bantariza afiiridde mu ddwaliro ekkulu e Mulago gy'amaze ennaku 3 nga muyi era kikakasiddwa nti ekirwadde ekisaasaanya amawanga ekya COVID-19 kye kimututte ekingi bantu etagenda badda. Okufa kw'omumyuka wange nga Executive Director wa Media Center era mumyuka wa Government Spokesperson Kano Shaban Bantariza afudde mu makya ga leero mu Mulago Hospital wano e Mabega era ekimututte ye bulwadde buliwo leero ya COVID-19. Omwogezi wa gavumenti Ofono Pondo agamba nti Bantariza amaze ennaku eziwera ng'ekirwadde kimubala embiriizi. Yasooka n'alwala okukolola omusujjasujja senyiga ndowooza ku Tuesday Wednesday. Bwe yali abulira bubi nnyo ne bamutwala mu ddwaliro ekkulu ey'amagye Mbuya ne bamujjaawo ne bamutwala Victoria Hospital ne bamutwala e Nakasero oluvannyuma ne bamuleeta wano e Mulago gye bakoledde testi ne bakakasa tino afunye obulwadde obwa COVID-19. Abadde mu ICU kuva ku Sande n'afa ku makya ga leero ssaawa 8. Olw'okuba afudde COVID, ab'enganda tebakkiriziddwa kubaako kye bakola ku muntu waabwe era wetuukidde ku ddwaliro e Mulago ng'abasawo ababangulwa mu kuziika kw'abafudde COVID bali mu kwetegeka okukola ogwabwe. Ab'enganda abamu badde okumpi bateereddwa dda mu kalantiini era omugenzi wa kuziikibwa abantu ba lubatu. Ebyokuziika tetunabasobola kwogerako leero. Ngenda bugenzi kati nva Mulago ngenda Embuya ku UPDF headquarters tukubaganye ebirowoozo ne family ye tukanye di wetunamuziika Emitoma district y'Emitoma. Mu mwezi ogw'omusanvu ng'ekibiina ki NRM kyetegekera okulonda olukiiko lw'oku ntikko olwa SEC, Kano Shaban Bantariza yeesowolayo okuvuganya ku ky'omumyuka wa ssentebe wa NRM mu bitundu bya Nkole. Wabula ono y'omu ku baawanduka mu lwokaano mu ngeri etaategerekeka. Ekibiina kya NRM kikungubagidde Bantariza nti afiiridde mu budde w'abadde asinga okwetaagirwa olw'obukodyo bw'alina mu kukunga abantu n'okuwenja akalulu. Ate si ye muntu abadde akulembeza nnyo ssente ng'abantu b'NRM bwe bali. Abantu b'NRM baagala ssente, buli kantu baagala kakolera ssente. N'ekyo afiiridde mu kiseera twali tumwetaagire nnyo kuba tugenda mu campaigns ez'okwogera, campaigns ez'okweyambisa emikutu gya television ne radio. Weetaaga abantu abalina obumalirivu okunnyonnyola ensonga. N'ekyo ng'ekibiina tulowooza tugenda kumusuubwa era gaapu ye tujja giraba mu biseera bya campaign nga zitinta. Amyuka omwogezi wa NRM Rogers Mulindwa agamba Bantariza nga tannafa abadde musajja mwesimbu okutuusa ne ku ssaawa esembayo. Chairman wa NRM w'eggwanga yalonda abantu bannayuganda 47 abasobola okugenda okutabaganya abantu era Kano Bantariza yasindikibwa ekibuku Busia ne districts eziri awo Mbokedi agenda kola omulimu ogwo. Naye bwe yatuuka awakandooza n'awulira ng'obulamu bukyuse teyeewulira bulungi. Naye nga tannaba nagenda mu ddwaliro yasooka kuddira ssente n'aziweereza ku kitebe zikomewo zonna nga baazimuwa. Omuntu omulala yandibadde agamba natoddeko nenejjanjabisa mbadde seewulira bulungi naye yazikomyawo zonna ne baleka bamutwala e Nakasero. Kano Shaban Bantariza afiiridde ku myaka 57 egy'obukulu era yabadde amyuka omwogezi wa gavumenti ono nzaalwa y'Emitoma mu bitundu bya Nkole. Bantariza yasomera ku St. Louis College ekyegobe mu Fort Portal n'oluvannyuma n'agenda ku ttendekero lya Catholic Brotherhood gye yakugukira mu busomesa. Mu mwaka gwa 1985 ekinyegenyege ky'okwongera ku bitabo kyamulinnya ku jjoba kwe kugenda ku ssettendekero Makerere ayongere ku bukugu bw'obusomesa. Wabula akadde ako ke kamu emmundu ewamba gavumenti yamusibira mu bwa Apollo Milton Obote yali ekaba buteddiza ng'abayeekera ba National Resistance Army abali bakulirwa Yoweri Tibuhaburwa Museveni bali beetaaga abavubuka embaggu nga Shaban Bantariza. Bantariza emisomo Makerere teyagikolako yadde emyezi 6 n'asuula ebbali ekkalaamu n'akwata emmundu batere banunula eggwanga era y'omu ku baali abadduumizi mu bitundu eby'ekkabalole. Kano Shaban Bantariza obulamu bw'obusinga abumaze mu buweereza mu ggye lya UPDF.
Kitalo nnyo kitalo ddala katusabe omwoyo gw'omugenzi omukama aguwe ekiwumula eky'emirembe.